Bimanyi Baba Marara Yazura bino mu myaka mu bisanja bisatu Yazura bino wa wokutewafu Atiwa wajana po wano mulanga abata saga zino chano zora beza aba doctor nabamu abalangira ko bulango batya. Welcome to Kaya Wisdom official page ku Fresh Light na Point Media. Mugamba mti aba mkwana na je msinze ushanga mwe mugamba banange. Petuli ndabrins geto parliament uteka yonga fetwa bla bitu commenting at sharing bana you guys mukora chamanya. Elanga tsimira da. Yes, I'm so happy. I'm so excited because next week it's gonna be my birthday. So I'm so happy. Na kwa rom gena kunde kange na bela reaching chen kola cha mode cha babe mode. Nanga mugamba mti aba je na je msinze okutula ba. Yona musenze nja ulo yona je muli yona tubagala nyo ba. Abantu abali mu parliament na nemugeto tsobola kufuna abana abasogena mu parliament. That's why tuli wano geto parliament era muntu kulize mbe ngamba tsoya abana bana babe nga batubuzako ase simanyo na kola lero lero kati abaleta deti tobo kola just said friends are friends gena pay with them official page gena Fresh Light gena Point Media obengo subscribinga obenga wekanya everything echiba taking a press fetu abagamba wano fetu ina buli chibo buli wina attacking a press mu Uganda asibuka wano wano wenyene nyene kambe nga ngenda mbana abana tubuzeko. Hello guys. Wagwani, wagwani, wagwani. Mwane chikumba chonkubia lero nga sechitege. Ene suti yange. Saba jikwati na bulungi. Ene suti yange temalaga mwavayo. Ye suti yeno evayo. Wansonga. Wansonga zinwa manga. Kibili nyo kubanga mwurumusi Uganda. Kibila kori mizwa kwa kichimanyi kena. Mechila lato kubango wagireno timu. Dokta jikwate bulungi. Jikwata bulungi timu. Mwini kwa te bulungi. Noko wakati bine bintu bibiri Uganda na Arsenal. Uganda na Arsenal. Sirani. Bala ikabalongo. Chena akalaba mbiona. Kati ya mweza kubantu. Yo, mwena batulabe yo ku Flash Light, Point Media, Kayo Wisdom Official, tubagala nyo. Mm. Amanya ganga enze, Crime Katero. Eke, chiamani we manga, kabaka uzi nege. Ato wenguru ya. Yeah. Ajia kujia na obu debu chaati. Ata ageza. Andi elanze kabaka wenguru. Dupu nye wenguru na wembanga. Asingo kokota government yenu kuweko omukuru andiranye wano mabali gwegenda okusembya ayo kakojo chemba mate mwa manzi na isiza mbu wikabalo kukulaba kubyancha then ngenda kukoma olaita tancha buza ku bantu abatulaba n'abatugoberera mbe bazanyo banaye mwena mwena mwe bale amanyaga ngenze byancha byancha self made fatia. Yes, now to our government, I want you. Let up your young son, you for your little son, you for your name, they don't got him on Chichi. What you know, Villa, and you know, I was a group. Anyway, for our government, okay, with the official page, you could fresh and no Point Media. To wear an avant to Vanji, Roman, I want to want to see me, Wakaba Chikrido, I want to Vanji, go with the Motelo Bagaba. I don't know, Corral, and there's a whole face and fear. Mugana Kunsan, you are my face, the Mutalaba, never while you were to Savannah again, my son, never Java, but we get up next time. Come, Manjula, or Pain.
Mateka ni gaita. Yes, ndo za mkuru mwoi doralo na kula lila tuwega seko. Guys, njaga la kumiranga mbagamba. COVID is real. Put on your mask, sanitize, social distance. Mji maintaininge badia. Kupanga obulambo yevu gaga. Yes, nga sinaba kwe yongela yo. Njaga la kusoka kusasa kufamile yomukulu tuwa mkaya, chugonya, air food day wa mgaga. Ndo za mwena mamolide, ila tutuso kusasa kwa fenti. Bambi mkama abagumye. Oshitagela mwena asoboro baisa mweye mbela mde wonga ya mbade nengo kufiru wakusti kwa mtu vaya tusinzidane tugamba mkama abenga abataza. Ela na wiki yenyini mbade mabantu abenja abade wakuza birthday ya wendooza ndabe kumukulu director ziga fix abade birthday ilanga happy berated birthday ziga fix na abie mno mkulu presenter Devosh Matova kura kubibies na hiyo abade birthday ela na wensinza wanokunga manti happy birthday Devosh. Yes, kane yongela yonga ngampa wana wano emilamwa abarade. Kwetu wa sembo kola wicheri, paka lero, baka binzi jako. Banga ya mutaifo ya badande, kachokata mazi, nyama fumbe, nina genzo kujukiramu. Nga mba nsenya, nsenye samabisi, nina mba chila vika vyevyo. Na gendo kome kailano, nga wesu ngo funyo mzungu, omu mzungu ya vikwe. Mzungu jariye yu mama na ya ntuwala kusupidi. Ila mwina umu dugavu, mzungu mumuchime. By the way, laka nsinsi, ila wano kuchano za fe, ila nga ngamba, lidi pazo bambi ya terede, kama wabu, yi nza ya kubio kumatu kati, ala vikavulu njindoza, ne mduwa ilo ba msibu, da, wade bata chitegede, ndoza, I think ima chitegede. Yes. Ato kumairu nji inga tali. Ato chisusa, ato chisusa. Kati ila ya gafa, kati singato ya gafa kusi ya hali. Ato kumairu nji. Kati yunganga, kutahinzo kule, kwebio enda, noda mwama. Ona kuralila bana bageto, njagala tunule kusonga ye miyoge. Laji njagala mtandike, nga mkuba maka fandani. Mubenga mtangaza, mumutu watama nisekinga prezi. Chichi, nisekinga prezi. Mubine ibintuwe miyoga. Njagala rena kuralila mtisegele, mtangaza. Mtandikilewa. Mtandikila mkulu pimpina. Mtandikilewa abia ncha. Nsonga ze miyogezo, lichinzo gira kuchile chinuchimuti. Abakulu batekawo projekti yabwe yakugira yakugaba sente mbisera byobululu kede jindo jo kibatandikawo batuke ekiseera abamu ne bafunamu abalala ne batukola ki ne batafunamu kati abantu abo bazze ku sente z'eggwanga bazibba bakolanga bwe baagala buli lukya bagamba katugenda kuyingira mukana akatukoze tutya tutekewo kino nibachitekawo emyoga jitabude kati info fegwe twafunye tuina muna abana bage nokufuna sente ze emyogezo ba nganoli omukuru kabaka we mmanga katero kwali bage bali abavubuka makumi aga asatu mulimu abachawolo dingi mulimu abakola buno bugato mulimu abakola liquid soap mulimu nabamu abaine kirote chikola kampuni zaabu mulalo ali kampuni ya jituma munyolizi Munyorizi company nenga akole byo simanya bino sabuni watoyi sabuni wo wa kuguo kugira simanya kute bitu byo ngadongolo dongolo sabuni oyo wa liquid shop naulira ngabali ya makumi aga asatu abakulu we batukira mu office babagamba mwagala sente meka bana sente zebali bagate bali bagala sente no gali milioni aga asatu abakulu ne babagamba katutu asabira milioni asatu Fetugenda bawa wako milioni kumi, aulira, na yabiri, tuga sasa anye maofisa gagasigade na fetufuneko, wakitegera. Nga choi inokula, choi inokula bida dala zino sente, abazibera mu, omukulu wa microfinance aluna kasoro ya gamba. Bomuli ya walinga yogera, alimu kuogera bulungi nyebi intu, alimu kuwa strategic plan zibaina kwezo sente, emiramwa jibaina kwezo sente, olabi ya deno gamba, Dala mukama yatuwa chitoni, yatuwa kasoro ya kolachi, ya mala. Ate ye kasoro, bamutu walilabutu alozi formu ziza kusaini ingako. Waguru, nienge no wansawali kugura undi, nabobe bako labichi, bidala. Echiba koze sebio chechinoti, bama la doku manya omulamu wa sente uwe guwa jira. Nti sente zino zajambi serabi ya kampeini. Emyoga jajambi serabi ya kampeini. Edaba afuna sente kubiserabi ya jemyogwa. Bafuna sente mpitirivu nnyo era abamu bazimbye n'okuzimba. Kati kampeyini olwaggwa n'obululu olwaggwa. Sente zino baga katuzijje tutya mu system. Ne batandika okuteekamu amateekateeka. Ne batandika okuteekamu obukoligokoligo. So, nze kyengezaako bagamba. Zino sente z'emyoga bonna abavubuka abaliyo nga mwesiguliddemu zino sente muzesonywe muziveeko.
banangi muve kulinda byobwerere no government ya mwami 7 ne bande temusubira anti waliyo program ekyasobola okukola nga bongo nga babana akasina katina kakyasembye akatini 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 nze siraba mulama myoga kale ndoza mukuru naye mude toyanziza munayo kusinziira ku ntesa gyoteseza mukwe ensonga takampulize mukuru Salim ate naye abeeko kyatugambye tekyasobola okwogera ku myoga emyoga kyasinze okunsesa ku myoga gyabadde paalamenti kujiwumuza mbu ababaka baddeyo banoonyereze ku myoga ng'ate oiseera ebayisiza ebyemyoga paalamenti oba zaali ziwummuddeera nanga wenzijjukira tulina ebintu ababaka bye balina okunoonyerezaako bingi kuba ebintu ebiruma abantu mu ggwanga bingi si myoga ate emyoga tegikwata ku buli omu kuba tusobola okubeera ne tugaana tukoze gulupu yaffe tugeba tufune ssente nebigaana bingi gundi ezize kugombololawo nga yetutuuka bintu bibaddewo bingi tukoze buli kimu tusobole okuba nga naffe tumanyika tubeeko we tutuuka nebigaana lwa nsonga eki gavumenti olina okuba nga olinaki ka yero bbuuku oba tolina yero bbuuku oba toli weeni aleemu tosobola kufuna wadde n'ekikumi leero ebintu bya Museveni kati okomekereza ogamba otya kwenye ensonga y'emyoga era abazikozesa kuba Museveni yali alina zikozesa mu kampeyini era kyaggwa tewali ssente za myoga baleka babaka bateseza eggwanga bigenda mu maaso ate nze nalabya nekyala nti uganda tekyalina makulu kuba Museveni yatuuka n'agamba ne paalamenti asobola okugiggyawo olunaku lwe baali ekololo ne balonda oyo simanya yaani ono waagundi wa paalamenti Jacob Oulanyah olunaku Kadaga ava mu paalamenti paalamenti ya Luganda lwe yafa lwe yaziikibwa kati buli kimu ekiyitawo nga bwe kyagala so Jacob Oulanyah bwe kyangaatandika kukola yakomawo mu paalamenti ng'awoninga ono akoye opposition musimanya bikimbadde munjogerako mudimubadde takolangako abadde speaker yakola ate okitegeera kakitegeeza Uganda tekyalina makulu era ebyemyoga abaddeyo nga beesunga sente z'emyoga tewali yadde ekikumi ebyemyoga baagala kuleeta ntalo mu bantu okitegedde era nze honorable speaker gundi oyo olaba yani amongi madamu wakola bubi wali tosooka kuyisa kigundi ekyo kiteesa ekyo okitegedde kubanga bmps baali tebannabasomesa abamu tebamanyina myoga kyeki okitegedde ffe twagezaako okugenda mu ebyemyoga naye nalaba ngaera tebirina makulu nagendayo olu batutega butezi busooda bwe boogera abamu olwo olaba ngaoli agenzi tategedde sitosayininga mu kitabo busooda naye nga bo baakikolanga nga balina kye baagala okuyisaawo bayiseewo amajja gwobeere nga ojja naye nga totegedde okitegedde era abasinga bonna abaagenda myoga bamu n'abamu boolaba abaafunamu bamu n'abamu era sente baaziwanga benialemu ng'abaana bedda we baggamba okitegedde ebigenda leeta ntalo kuba kati babawadde nga bano kati bigenda leeta ntalo mube mu piizi ng'abo kati gwe tunuulira segirinya bino byona babirese kulaba ye kati segirinya omulabawo nga bwali bano bakidandala okitegedde bamulwana kasegirinya senga ajja ku gulawundi anoonyereze ku gundi era kidandala ajja mulemesa kyokka nga bakibiina kimu okitegedde bajja kubeera awo mu ntalo mbw ate biki lwaki biki okitegedde okitegeera era ye si wa kibiina okitegedde bambega yagira munupu naye alikabeeranugulika olwenkwe zaka akasajja njukira lord mayor twali baali baakamulonda wano lord mayor Salongo Erias Lukwago oyo kidandala ye yali amumyuka olwenkwe zaako ne bakagoba nako kaali mu DP ne kavaayo kati sizoni eyo ezze nga nupu ezze nekajja nekagiripira twakomukawuliza mweri mbiseera biri nga nupu ekyewandiisa n'okwewandiisa tekaddanga kali eyo kali mu nkokola ne bagiwa segirinya n'atandikawo olutalo kidandala kyagamba yekayeka gwe bamakaadi mu nupu bangi be batawa kaadi naye nga tebazimba mitimakidandala kabaka kusumbuwa ffe tukime tukakubiraga amatama ate kidandala teyali wa nupu yali wa people power teyewandisa mu kibiina nga nupu yali wa kya people power ekitegeera bonna bampima bajja kupima bupimi mbadde nkyabagamba ebyona byonna byaki byonna byakiyayi nze gambe twagendanga batutega butezi busooda okitegedde nalaba nga tebirina makulu tebistandinga ebintu bya wano obimanyi sente olwede baali baazibba dda bagambye weeziri gyejatisa ne komanda egyo emyoga egyo nze era zebulayo yantwala mu myoga okitegedde yankubiranga n'essimu wano nga ŋŋaanyi ne ŋŋamba gwe lwaki nkwesibako nkuyitira bugagga biki omanyi musajja aliwo eni alemu ogwasembayo twalina abayimbi wali erinono kasolo
ono gundi kasoro yo era yo munyine wagaba nenga atuzabuza mu comedy kunyumya mbozi buboze aho kutega busoda emiyogani jinja mbasalu vado okitegedde batu wachetane 5 ogambye cho katwine bilu ade emiyogani jinja mbasalu vado jinja mbasalu vado biyange byale bya comedy era mwana ebintu ebya kampuliza mukulu pimpi na tutwale mukwezonga pimpi na mzimtima gwa bobo wine okongera okutesa ku nsonga y'emiyoga nze banange bakyali bange mwena mwena bali wano osabanga nnyo Katonda oba bukyanga ku makyanga Katonda akwadde ekirooto nagamba mu nsi muno yagala fuga nsi ki tosabanga Amerika tosabanga Bungereza tosabanga nsi yo nayo nandala wabula saba Uganda kubanga Uganda kye Uganda yensi gyotuuka n'ogamba buli omu n'abeereyo n'afumba omutwe gwe n'agamba kati nebukera ku makyanga agamba katika nsulewe nsonga jindi katinga tuuli anti yemiyoga oline bukera ku makyanga agamba katusulewe emiyoga sende zino zigenda kutokwa ku muntu wa wansi ne zigenda okomekerezebwanga no muntu wa wansi kwewe tuogera ku bantu ba wansi okusingira ddala bibaffe tuli bantu ba wansi kakadize ya Uganda nti oline akera ku makya n'agamba nti nze akanteke sente z'abakadde nagenda na signinga sente z'abakadde nti milioni bwebiti nenga tebigenda kola ki kutuuka nti Uganda yensi enyuma nti nebwolya sente zongwa oziggyeyo bulungi teri agenda kunonyereza teri agenda kukola ki kukusiba naye waneno njagala singa bine biri mu Uganda just kasikaka nakatuliranye waneno katono Rwanda Rwanda tosobola kulya yadde nusu zayo yadde bitano nosigala ngoli mirembe yotegera nti kanonyereza kubye myogana abitegera nagwa mu ati wabafuke anti kakati era era kasita era kasaba nabigende wale nyo jauli anti gundi yatibwa gundi yatibwa ye oreda ha atenge era lije komanda ze kabye myoga sele za myoga ze za mujisawo ati kwenda bandi ati kwenda bali abo basoke baddeyo basome basome eh tebake BMP be mpia bali abeni ale muboka abeni ale muboka bobe bamanye byawe ne toka abeni ale muboka bona kubabona baba sindise bona be mpia anti katero basoke basome kuba bagenda kuswala baba teze katego kitufu anti katero no buzibu basome to kolabyo no buzibu bula wetu ina mu Uganda munsi ya fefe anti nzija obuzibu tu ina mu Uganda Uganda tutuina parliament Echo simanyo bamuchikiriza. Ayi no ye yafe. Na yeti. Eh information. Ayo si parliament. Echo kibina kya Museveni. Ayo abantu ku find je bali. Ne kuwada wadako buwazi. Omanyi bayito kuwada wadako. Kawe ne mbera batadeo ne eri mbere gama anti na wali ababa ka bali mu court imbu simanyi bichi bichi. Tugenda kujayo. Tugenda kujayo kanti. Wado gamba otankrobe. Kamba information katini. Chine chintu tachiri kupali ya mitio kaa. Mujia mwegendeze neku division ni kwenyini yao. Ngalo program ya government ya se. Jugi la tupa tulondaba kansala. Tupa tufayonti obo inebita wimeka. Budget ezo kudivision mazisa muluzungu. Sente ze njini program ezije za wavubu kabe kubeku kubila banganda na mikwano. Gwekera kumachoge ende kudivision yogezo buza kuprogram yu na government ya jiresi. Kupata wakufulu miengu office. Baja kuzunza obikowe. Nti mwamu yiseyo senti, ngobukulembeza urede bufu paka wansi. Fetubele no wansi, nogeza kwa kulaninga, oye, oinaka biznesi, government yali mwogera vilala, na wakulembeza mwamu ina kudivision bakula vilala, katiba nangu fetukulichi. Chile za system yon nangu, system yino chuko kufira dala wagulu paka wansi. Fabana bageto kufuna mumu. Seruge na kera kumacha, tuwe kwa ase gundi, ne gundi, ne gundi. Mwena mulibabi, abali mchintu chino. Fete tuganyidwa mu era twaga system ebeko okuchuka kati ogambo kya MP agenda inspecting emyoga kati auditor general wa government ya college RDC akola chiku division kubanga we bali presenting amwa 7 ya fulumiza program okitegera wano mutsiriwaza busiriwaza wano mu Uganda ebifo bilinga bisatu omuyita sente okubibwa ekisoka kyabyo na mu parliament eyo waggulu babaka ba parliament sibe bebegera ku musimbi Naulira, omanyi kye bayita kalani, kalani wa parliamenti, yabera tauni kangambe ye kiraka, ye kiraka wa parliamenti. Sente ezisingoma, ziyita mu bakiraka, beyo waggulu mu parliamenti, bakiraka boku divisioni, owulira, ba RDC, ne bano bayita simanya ba DISO, ba ISO, ba KISO, bichibani, bawo ba WAISO, ba chi, otegera, eno wansi. Olwensonga, kati n'ekyokubiri. Sente zino
zebawa milioni chikumi zebawa bakiraka kubuli division tatu ina tano eguno mlama kwa sente za government zikoleta baba wa milioni chikumi just to rearrange okwarranginga inkalala zaba na bafu na machi amasimu na yeffe kyetwaso okumanya ne kyetwaso okulaba kugombola sigenda genda kugombola lye wala ngenda kogera lye lye kawempe wano bakubiranga nze namukwano gwange ayino luganda ku town kiraka wao weka wempe alo gwegundi sente olinda kuzifuna da olinda zikola chiwachi wesigeweze nkala za chairman jangua neno nze kuandike ofunechi ofune sente ejo kyatulaga nti nno ababayaye bebasinga okukola ki okubba sente tebavudde na wala ne bagamba nti akakiiko ka paalamenti kagenda kwekolamu omulimu kagende kabuuze akakiiko akakwasaganya eyo ki pulogulaamu eyo ezo miliyoni ekikumi zaakola ki zabbibwa jukira baba wa miliyoni kikumi nga buli division einotolako miliyoni amekameka awulira abiri abiri kati ne bayita ono omukati gwe tutwalanga mutabani wa Museveni kabuye simanya ye kabuye kyofa tokoze ki kyova togambye acting yakolanga ki minister muki omubezi ne bamubuuza embalirira eriwa nenga yanukula tabo ya nagamba kanzireyo malo kaino soko tunulire nsimwe tuli era ngoli kyagambe tuba wetaga nsi ngoyagala jifuga kila kumachozi ukoga mimi kama katundu lwaki tebankwasa muka Uganda kano kumali emyaka ange video besa tu awo wenyini nyini salimu ani byancha wabadde wenjagala mbabulize kuba there are so many people abatulaba ataba ino vunanzibwa abasobola okubako kye bakolere gwanga lyafu muloza church to fetch and bade chikolebwa kwezo sente zemyego kubanga buli muntu yena yena afuna tanika nawe ze ngena kogera ebintu sibigena babinji naye okumanya system wene tumanyidde engeri gye tufulo okuwandiisa like citizenship gwe tuna kundaga muntu yo zigwako nga wayiseyo emyaka etaano okitegeera wono tewakyali muna Uganda mutuufu gwe tuna kundaga muntu yo kati wabanga nsobola okubanga ngenda pali muwandiisa endagamuntu nga gwogamba ogenda sindika program ate ngaeriko expired date gwogenda sindika program wansi ku grassland tugenda wano ku micro level ekibadde wano kusendeza nabbanja temu involving zeba village local leaders nga umuntu akubira simu na mpisindikira nini namba yo ni namba ye simu nga byafuse bya kibuloka abantu abasuka batano aha kuwa kumyo zaena kati nalabye lutamaguzi gwe batadde commission ya local council kugenda okinspecting oba sente zakola fena abana abali wansi sente tezikola sente zifira kugombolola okudda waguru atafe yegundi je tusobola tukako tusobola genda wa mi bakola batya bavuga mamoto kana kwana baganda ba na kunywa walaji etsoka ba minister ba minister bo kabanji bazibo minister toso afuna minister omuno omukubira simu no mutukirira aluwa mze ngambe baganda ba simu kazi okitegeera tsoka ba minister bo kabali kinana musambu tosobola kugenda wano nogenda ku ministry nti nina kyensobola okuproposing oba waliwo ekifo ekiri kugombolola wapi mwina muli babbi nze ngamba systemmanyi ekinnuma okukwata sene ne bazononera ku lumbuye ate ayogera amazima ayogera ekituufu nga bamanyi nti ddala mazima ayogera mazima okitegeera nebalemera ku lumbuye nebalemera ku lumbuye naye nze mbadde nsaba pulezidenti Museveni yambye sonyi mbadde nsaba pulezidenti Museveni yandikoze ebintu ebitwala ensi mu maaso ave ku lumbuye okitegedde ulirizeeno lumbuye bamwesonyiwe anti ze ndi munyiivu kuva luli nanyiiga nyiigakiriwoli leero kiriwaflmaliriza nti olonzijja kukyemyoga sente siri ze boonoona ze bateeka mu lumbuye zemane sa pulezidenti Museveni addeyo ayesonyi olumbuye addeyo ku mirimu gye gyatera okukola egy'okuggulawo obutale ne paaka okitegedde kuba munaye siranga pulezidenti yali kiipu ngo yalinga atalina bakozi ebyaddalanze nebuuza kyayogerako kyekino ngera Bashiri kyagambye nti bagenda kudda eno wansi ku gulawundi basindike lutamaguzi si yowene nakaseke oyo
kati musajja watu wachalo anagana na bizibu bye wabwe lina kaseke kati atajene wakazibwe bashirimba zira jabano nya abawe reporti abawe reporti kati yeah. Nze kubaka no kubadde ka information katero chageza ko gamba ulia katero chageza ko gamba tetuchayina bakulembeze wa bawansi atete bachawebwa value exactly. Tebachayina muwendo gulinteda waulilanga ayo yo mwana wa meya yekolera kanyiri nyini yeyekolera kubanga nzoteko otyo mtu mu position ngategwa kuba ku bisimu noto wa order ne chikolebwa obo mujje ko buvunanyizibwa abaka bagamba mu seven okay. Yabalonda kulya sente na kunyumira mbifo tabaina tebamutukirira bada mu mulabango ekisanja chiwedde ko baganonya dakuda munonya bulungi tukomewo ku mulamwa tukomewo ku mulamwa badde ndi wani Ndijagala solution, mjagala solution kusente ze miyoga. Yes, abantu mba, abantu watulize yo banji. Oshagera. So, Neza vya sente ze miyoga, staziberanga ze ni alemu. Era lulinze mwana abantu alanga butwazi nga omanyaka janga yala zikubye munga bakuforcinga. Ne era tekyategeza mbo mutima wangu bawadde. Nalinge nda kulya kuza fezo muwo omusolo, kitegedde. Asande baziba babaziwa abantu ate baziba olabuwozi. Jukira baziba baleme kuzizaayo. Zibere musako zaabwe oshagedde nekali baba wa milioni ya 3 baleta 10 oshagedde abiri ne bagatwala gabulirawa era nsaba be mupibe baba dokola kwecho banonyereze nnyo era nchimanyi be mupibe ni alemu beni alemu baba manyo kubibwa era tebagenda kukiriza nze ndaba neje chemyoga diversion che kalo che bagala isao nga balina che batubuza abuza Bagala tujja kulumbuye. Bagala tujja kumulamu. Bagala lumbuye ngafuse lumbuye wano. Mama, Fatia. Enda basi wale wale lumbuye tumuwa. Solution. Kubiye kusendeze miyoga. Echo sagala na kuchiwa nyo budde bwange. Kubanga tetuina solution je tujajiwa. Kubanga sike size sende soso kolachi. Okubibwa. Sende zize zibibwa. Nyinje zize nga zibibwa. Kati tetuina solution. Wabila solution yeleja. Tu sababu sabi ayi mukama katonda gwaliyo yo muguru mukama katonda banange ebusoga mpulira anti banange wasinga abaluga abalunji nebukunja lwaki temutulogera government yeno negenda ye solution yokka fataba gaba wa ebigambo ebyogera bibera bya nanyi nte bibera bya chado te bibera bya kalisdom te bibera bya pressure te bibera bya point media biba bya nanyi ni yaba byogete so no reach of it mtujidaze Era kwetu aga tubarekera tusindikira ababaka batakola research bajja muwa wa mbumyoga kale munzikirize mbenga ngenda kusongelera nanga be babana abageto parliament gwene yakatujoininga that's how they are bana they know what they are talking about we batani ko kugera kusongelera ngefati ya ngamba but sometimes omwana mwaka zinda nayo ga mumpira bigamba byanga ibera bitona because njagala baka so they know what they are talking about that's why I talk less bemba mpado mana ina wana mugera parliament nga ina chayogera nenga munzikirize zengende kusonga ya lumbi emabega kawo bamukwatane batugamba era tv ezimu zaitane zisobulangu nezika lumbu yenchage na kuba atuke yugane buchanga boge ya tulabanga kulumbie wenjagala bana bano bambulie baba loza che chidda mbadde nsabo beko nako yongerako nti parliament iyo kakati yogera amazima kubweli ya kadaga yavao kati wacha ali parliament eno yuka parliament kale gatani kana pipi la kwata kazindalo neyanza bonna bomba doko kam Kakati ensonga ya lumbuye tweyanza nyo tweyanze gera ne government yeno tuongero je okwa ojisanyukira era tuline sanyulingi nyo eri government ya Museveni ne mukuru oliemu olwo kuswala mukuru oliemu wabula banange muigo kuswala tunulira kilo mekezo era banaye banaye banda abali yo balwana kati alinda ko malirize lumbuye inda ko na ojja era banange mwebale nyo mwebayedala naye Banange muigo kuswala. Omusajja oliemu yavayo bulungi nakakase gwanga era twamukutte tumulina mu mikono gyaffe natekako n'abalala abajirako banne natugamba kuliko n'abalala muwenda lwakuba nti tetwafuna chansi atunyonyole abalala omwenda amanya bebaani wabula twakoma ku muntu atya banange fena twasula kubunke nga tugamba banne katulinde omusajja waffe munne bamulete twakera nako ya poti nze kolo nagenda koko ya poti Tugendola bofana yufulumye lumbu yalike njegere ne tugamba ho nerwa kubanti wike wedde twali kunene tubagamba tugamba te basobola to sawa neno lumbu ye te basobola mtu sawa neno bino byonabyo baliko kuudisa gwanga eranga uli anti kuudisa gwanga banange tweyanza nyo tweyanzege tuguminkiriza kati sazo tugenda mu weeks 2 oba 3 lumbu ye ngate tuna mulabako ate nechela kubaka era weekend yenyinyi
andabye ko ka video kalumbuye ye kenyine nyine nzikalabye ko ngayogera na gamba cyo gamba batade okifana nyo omuyita mu 7 nti bamutekerawo gundi kadami kaka akale tufude yo nenga feche tumanyi nti mulamu pozi necho ekirayo kuongerako kwecho anso principal wange mwebaza nyo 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 principal wange ewinjogera ku principal mwina mumanyi number 1 yo chagulanyi oyo Bobby principal nkwebaza nyo kubanga bambi yatekawo embeera kulumbuye najira gondi we royal wali owa Amsterdam owe Netherlands nakolera we baluwa neringire negenderawo mutaki lumbuye era lumbuye sawa yina nabananga abana bali Netherlands mulinde okwaniriza lumbuye sawa yina nabatuukako lumbuye wali alete bayina tagenda tuuka Uganda ezo ze songa lumbuye lumbuye wallahi abakudda nanga anafa amanyi gabadde gatuwedde mu kubanga olabaleeta oli olufe basena busenyi neka linafe watu wadde amanyi okitegedde bana Uganda bona amanyi abakoze omulimu kugambe we watabu ate kati yatenyiza obutamwebaza principal tukutumiddeko basegirinya bonamba tumidde Mr. P omanyi oyo enaku zina aliko wa mayanja famili akuba palaso namba 1 wize webale kunkubira aba bazoleya zoleya Anti, uli la tuli ya tunyu hata tukakola na watu zoli ya na watu bakuba. Uwiza wabundo butono bukola anga. Soko lideko. Acha muse. Uwiza che ya koze. Ewe vya dalabandu ba zoli ya toko langa training o zoli yomu. Tuko ya sema basa na watu ba inama. Nchiri nganzi. Zaka tuendaba wanu tu. Zolaba wanu njogera neno kuwa nkuwa. I am a very non-Zoria. Chale tugende ku nsonga ya lumbuye. Lumbuye anti ze lumbuye yebali butadda. Kubanga lumbuye abakudda tuba nafe tubadde mukutya. Tubadde mukutya lumbuye webali butadda. Nafe watu wadde amanyi kati kikube ate nafe ne tudde te mutisa tisa. Nafe we tuli. Okitegedde. Freestyle. Nze idea still. Yavayo nakora statement yakola vayimara mukuru je zekamiliyo ne team yo kugende wa egulo je zekamiliyo no nkoma je zekamiliyo uma it's a freestyle ya twitter channel yeshe tene musicale vanga tibaye tugenze nyom politics atefa twaga tukuba social media kuna everything kati je zekamiliyo ya video vayimara Ravi Gambo, Obo Mukulu, first day I call her. One tabag in the groom to back with the beggar. I don't know whether. Ate, Aunt Ratchet and your family. Aunt Chili, what's the Galamboli? Golo was a. I don't know. Goza. I don't know. Jacalon in your way in bed. They are limba. They are limba. Ekiso kacho chimuchasa ku kitiwa ky'abantu abamu betuwa ekitiwa. Nebakama dala. Kati gwa kamiliyoni omanyi nganda. Sister. Tekyewunyi sawali awudeko wizikidi anisimanyi ng'agenze ba president mboko kufuka mire oba agenze ba vice gundi obani okitegedde biba birabisa betwegomba naffe twaga tuyimbe nze ndi muyimbi nange njagala nyimbe mbeere nga bo ne kati baba nsoka ebamalamu amaanyi nga bakyali ku stage ya lukanga bakanga bukanzi majamba sikitegeere okitegedde bobi kyali abagamba kituufu ebyo byalwanako omuyimbi aleme kubanga tolibbe Atoli bega okitegedde kyali alwana kati yali bora kuba bakitwala bubi yali nga ababuliisinga Nebo bakitwala bubi bayomba. Ate nga yalina bagambako. Ne tukimanya nti okutegeera siteeka buli omuntu alina entegeera ye buli omu yakitwala nga bwe yakitwala ninga bye yayogera bye mazima. Okitegedde nenda bano ne Maria kine yavaayo n'ali abbi. Ningamba laba zine ente. Okitegedde nenga omusajja kye yayogera kituufu Bobby. Mpeera Salim, Salim. Njagala yogera ku nsonga ya lumbuye. Ya lumbuye. Era twenna twavaayo olwokutaano olwaleero ne tugamba nti lumbuye. Tukusaba todda era teyakomawo ekirala ekiri ku lumbuye gavumenti yano temukwata nko gavumenti ya wano yeka mbasoke mbatangazeemu olaba omupiira omanye ebyemipiira sibigenda nnyo kinene omanye abantu abakyasinza otunda amawulire ku gundi y'omupiira ng'abangereza n'oba okubye eggoolo leero bakuwananga yakubye eggoolo kikumi
kati government yano yotta kandu kabangereza elinyo mawulire yaganyo kubera ku mawulire ngate bogere ebintu mune bekubane je kati omuya vayo na gamba lumbe twamukute mwaja na gamba lumbe twamukute bonga na bona boka baba kubagana okitegera walio yaleta teke yo kuyisa awe yaleta teke yo nayo bajibire ko sent Bali mukuzika kintu kyaffe bazika music industry nechira munawo muntu wa wansi ngata kya ina bwogerero nga obadde ulya nti enye bobi okusingira dala migundi ze zaita mu nyimba message ze okutuka eri abantu abantu ne bapicking ne bamanya e bwe kiti kiri mu gwanga kati nacho bagala kuchijjawo zize songa zange eyo teri makuru nene kirala muzayi Museveni alekerawo okutya abantu abogeze ebigambo kati ngaffe notandika okututya mfacho tuko pako byetuogera obiteke mu nkola akitegedde ate noleta muntu tandika tutiisatiisa naffe no tetutudde ssebo okitegedde nemulekera no balekerawo okututiisatiisa kati gwe otunulidde ffe aboogere nnyo netotunulidde be walwanyisa n'otabasasula nabo traininga kati kyogambe mundu alina emikono emike egigenda okukuba emundu akube buli omu era be yatraininga be bagenda okukola ki gwe kola buli kyokola nekyo olina okumanya olina be walwanyisa n'otabasasula okola buli kimu Oshagadde bakitaffe ffese nga twasoma ne tumalako ne bakitaffe obudde babumala mu nsiko tebasoma wabasubiza okubasomesa tolina kyewabawa banazirwa nako bali eyenjala ebaluma ssente oziwasimanyi baki simaye bayimbi munoonya abantu baboogerako ng'ate aboogera mazima naffe tetutudde tubayiyiza mwe kye muyina okumanya mukole kye mukola ne naffe tuli bagumu nze nina akantu ke njagala okwebuuzaayo mpulira buli omu agenda eggulu buli omu agenda eggulu genosale akola ngaani minisita Honorable
si kitegeera akola tegwanga akola ngani ayiachi muto ye mukuru ye muto tofa eyo ansaje nato tuda mazima genosale ye ye genosale ali ye ye taga kubanga president wa Uganda ali style era na beranga ye president tugamba anti ye okitege kale abalunze kala zeka ya galiza ya de ya data ba yayi bacho manya abantu ba wano chiringa ba yayi wano mugeto olaba osobola kujja no muntu omu eh na ye ncha wabiri ne bawera ne bawera cheche chiru kati kubayimbi buli agenda ngewa jeno na alabanga azali happy na alira mugundi nganona ga mai tuale project yeno kugaba fulata abantu bano bamanyi babbi bakale bafunira eliasi ngaba babbi kwaza that's what they call cut crime cartel mai wabatan sokogera banange anyway abarunje abase ku middeko ku village tuli mpaka wano tuchali kusonga but this one it's a freestyler ndika save kanyama bwemvuga lumbu ya bwemvuga music industry bwemvuga lumbu ya bwemvuga music industry bwetu tukoze lona kolwa lelo na ye munzikirize mbe ngambuzo no mukulu kusonga Kubya lumbuye biri mu speculative mungi naye ze nga sinaba kudda ku lumbuye nze kanzire ku ministry emu ministry emu tulina ebibuuzo bitini nnyo bye twagala okubuuza ffe ng'abantu ba wansi abaana bangi bagenze mu nsi z'Abawarabu eyo ne basaba okuyamba okudda ne mubaleka ne bafiira ne tuzza ne mayiti naye kati lumbuye omuntu omu lwakuba mwagala kuinsilinga fear bantu intimidation mwonoona public resources okitegeera mwonoona public resources ku kintu ekitalina na kiki ng'omuseveni aha in fact omukulu yayogedde yabaninga Facebook Uganda tetambula Uganda etambula bulungi yagambe yakebedde nti bazikama ebyennyanja babitwala ebweru then ne lumbuye okwogera obwogezi kijja kuki Uganda kijijjako ki nti waliwo bingi obunafu obuli mu ministry y'olyemu nze nagwe gusose n'omulaba gwe gusose n'omulaba ng'avaayo ayogera abaana bangi bali mu nsezo babonaabona naye tebalina wadde engeri gye babeera protected tebalina ngeri gye basobola kudda wabula babuulire kwongera exchange rate nebeera waggulu ng'omwana akola akakadde sente zine muzibbako 20 ne zituke n'emitwalo 8 abaana bali biyumba bavunda mwe muli kulumbuye gwe musosowaza musajja mwe tukoyo basi tukoyo tusiriwaza ffe tuli bantu ba wansi tulwanira bantu ba wansi sebyo byalumbuye zize temwonoona na public resources mulete programu ezinaatuyamba then gwabate basazeo kunsanga bwe nsazeo njogere bali mutusiriwaza busiriwaza kale njagala ombolire okusika ngano okuli mbakulu abo what do you think chigena tola music industry ya Uganda eno music industry ya Uganda yafa olunako olwe yasooka bwe basooka wobanga olwani okuyimba mama mbire eyo bakamilioni dolotia mbabulira omuntu alwanira copyright law nga emwogera nga mmwe temwasooka zimba industry mwajjanga mukuba mu sente ne mutunda album ne mugenda in fact abayimbi abadde tebasasula na musolo yemu ku gundi abadde tesasula musolo nga jjana akola ekivulu n'agenda n'ebisatu najja n'akola ekivulu n'agenda n'ebina tebaayina mutima guzimba industry baali betunulidde nga individual base nga bonzi kamiliyoni nfuniramu wa bobi wine nfuniramu oba okitegeera kati ne bagaggawala ebiseera ebyo kati essaawa zino era covid ono alyokanga najja covid ono ato alaze ebintu bingi abantu mbala bavuga mabenzi mbala bavuga mapotuka ga bei naye abantu bavu kati gwe kamiliyoni otunde music wo ogenda ositame osabe sente nga tubaddeyo obadde nga role model otukubye zivalubalu okitegeera okitegeera naye temwazimba kati aha essaawa zino mutunulire ekiri Tanzania badde amaani bakajja wano naye amateeka wa industry bagiteekateeka ne basooka bafiirwa kati ssaawa zino bo tebagala na concert sente zijja ku online bayingiza naye omululu gwe mwalina era n'omululu gwe muyina essaawa zino gwegenda olemesa kubanga mweryamu mpulira oli akuba fiina masannyalaze ono akuba sindi kwegamba mwetunulira nga individual muli ugwasukka kyovola beera kati essaawa zino bali mu kulumba ono munnaabwe abalaga ate bannayuganda kambagambi gwe balumbanga eno government bwerumbanga industry nolaba nti ekutte kwono gwe n'osirika ngolooza tebagenda kujjawo maama bajja bobi wine baamula emisokolo ebivulu emyaka ebiri era oba wasoma posita ewamulaba n'abayita banaye mujje mumbeererewo tugatte eddoboozi abakulu abo olw'ensonga bo baali tebakola baasirika kati essaawa zino avuddeyo abalaga nti bannange nabagamba mbala bamugenda mufuuka babeega sino si enkola entuufu talent bagittiraawo kati bakuguza onosobola okuba oluyimba olulaga inequality mu society kwegamba kyekyo ekiri ku music industry omululu gwasukka maamaze ntegere naye mbadde simaa omanyi wano tujjawo neera tuyigawo bingi mumpeere mukulu byanca atandikire ku nsonga yao
Ensonga ya lumbu yanze chenjogera ko kiri kimu wa manga. Kansoke malo kuyisawo kana ka baby sitter wa Mozi. Obadde omumanyi baby sitter wa Mozi. Eriye oliemu. Museveni jukira mu bisera byokulwana. Museveni yetika familia ye ne mukyala Geneti n'abatwale Tanzania. Tanzania mbisera bya Nyerere Nyerere ngafuga ngolo mama Geneti wa the ministry je bamukwasa kitufu ajisobola kuba yaliko muki omusomesa tegera owulira kakati oliemu gwe bali bawa obuvunanyizibwa bwa situla bano bamuki bamuwozi be babiranga ba baby sitter babalinga balabirira bamuwozi ne bana bana bakoze ki abasigadde walala Chobo manya mukazi yagamba omu yagamba nti chobo bango manya buli muntu gola banga ze ku cabinet ya Museveni manya kirizo bagana aina che yayamba ku famile either yayamba ye kenyini either baya yayamba mukyala oba abana kwa Museveni aina abana bayitirivu bagambe ruwele yo Museveni aweza ya abana abiri eruwero aweza ya abana abiri eruwero eyo kakati oliemu munnange zendide ku sente ye Bulaya buli abampa sente ye Bulaya buli abatu wa sente wano tusima kwa sababu omuntu wavayo nakuwera nakuwa ku sente bwati nagamba gendo olie ngalaba mumbera je bayitamu nakwato omuntu ale ebiri 15 nazikuwa nawe ngoli Uganda nozirya nozifuna mchoziganyiddwamu Naffe kye tusaba oliye mutoddamu kujejemba ngo tuyira kendusu. Oshegera. Anti rachendiko. Taddamu kujejemba ngo tuyira kendusu. Owulira. Nga yasa maybe ntwe bitaliye. Saba yatugamba tomorrow morning we bring tugenda kuba tumulese. Abakwate ngoma. Owulira. Nagamba abakwate ngoma. Abakwate ngoma abakwate ki mukube mujaganye mukere mubere ku ntebere odyoko naye gwe ngo tegeera bulungi wali oyina enviiri ndoza zali zikuwa amagezi olwazisalako laba afuka kiwutwa okitegeera toyina kyogenda tugamba kubikwatagana na foreign issues nga foreign policy enfu katika nkuwa kujako bana wasajja obutagala Omusajja Uhuru Kenyatta wibamu ito ugenda e London. Ya signing a contract nga asaba ntibaina ba nurses, baina abana basobola okukola mu nga midwife. Nga asabira abana bavubuka ewaabwe bagende baba training. Baba we minimu emirungi. Nti mudalajja kudde Kenya bakole. Naye abaana abaffe bambala bigintu kufuuka baddu. Gw'oliemu olyeyo temusobola na kufulumya foreign policy ekola. Oliemu olinga erinnya lyo. Kuba teriggwayo nkusesa ki? Nina akantu ke nalaba. Nga mu polisi zona zone ziri mu nsi oba mu Afrika nga polisi ya Uganda bakazi basinga okwambala obubi mbakazi bonna babire mu nga bambala ebisikati bine buli bakazi bwe bo pale olaba nga kanyuwa kasikati nga ye ebina lili bayo nga kicho ne aba wano aba mubi nga byambadde bibi jukira nga bagenda mu polisi nga naku yabatu katuka da ku mitima omanyo bavu obukulu mu otunula bubi kati kagani badire mbere mbi ne bagitwala mu polisi gata kabye bisikati akasemba akanga kamso akasemba Banange nsaba President Seven yakera kumachana agamba nti boda boda zikole kuva kusawa 10:14 kitundu paka sawa 12 ezoleggulo ne boda boda ekizikwa sachechi nzoli nalinge na mukibuga banzi jake wandegeya ne batwala boda boda nenga tewali nsonga tabena che babanja ne bazola boda boda bakwata boda boda bana sima nsonga che fati nanga akasembayo kale yeyito kale mukulembese wegwanga Uganda Onakulwa lera agenda kuogerako agenda kuogera mbuko about Ugandan security ya agenda kuogerako kakati se security ebizibu ndozo banange bagamba omuntu wakadiwa adda buto naye banange kakati tulina ebinsonga nyingi otugamba security banange mugwanga muno mulaika mulimu ekitali kitufu era banange njagala muulirize nnyo omusajja byagenda okwogera security yake sawa zino kitegeeza mundu omu waliwo ekitali kitufu obadde okimanyi nti waliwo balakisi abayeka gye bawamba eyo engulu mutabani wa Museveni we yagendayo okulambula yayita natuuka
abula balaxi wana wana bajja ke mundu choka bana wana ba maje ba Uganda ne bajja ke mundu yagala tukanga bate baina mundu kitegeza tebesigangana sawe na wana beyu kanze wa mukuru byanja byanja mja kubuza e walumbie tuvudeyo nja kalombolide ku songa zina sambra miskinda simiskinda swida omanyedanga batugira nga batukuza batugambanga cholabika mu public chechirage wa mwejokola chi jova omusajja oli kabaka we manga yagambye nti wali owuliddeko ku wizikidi ng'akoze ki ng'agenze ng'asabirina ng'alina omuntu gw'asaba ssente omunene ewaabwe obanga muganda wa Buhari owulira tekibangayo wane Uganda bane tugume ensonga yetulina okugumira we wano oba basabiriza basabirize olwo ensonga gavumenti kenyini nyini yabateekamu ekyo kyokka bali abasajja balwanirira muziki w'abantu waabwe n'owulira nti gavumenti yeyayimuse n'eteekawo etteeka lya copyright law gavumenti yo nga gavumenti naye ate ffe wane waffe Uganda omuyimbi yatuuyanira okuteekawo etteeka lyaki ya copyright ate ne litakola owulira n'ekyokubiri bannaye mulekeraawo okunenya kamiliyoni ate mulekeraawo kumugeraageranya omusajja yagamba nagula ennyumba bbiri ziri mu United States owulira buli nnyumba egula miliyoni 38.39 za dola otegera ate nga mungerageranya ku Diamond Platinum aina Rolls Royce yagiguza sente meka miliyoni 38 ne bwaba alamuza private jet wanombulira bagagga bameka abasobola okuowninga a jet naye nga tasobola gireeta dine eggwanga ne bwoba okoze nnyo ng'olina sente eno government tesobola kukkiriza kulaga kintu ky'olina ate n'akasembayo akatalekeka twebaze abaana bano Peruthi ono mukazi ne Chiputegei n'abalalanga bwe babadde okutuleetera omudaali naye twamanya ensonga baleeta emidaali abo bo nabo balinga aba investinga mu bulamu bwabwe basooka kola ne gavumenti ndagaano ne bakigamba nti ffe katwe supporting naye wabula ssente ezinaava mudaali ogwe nga muzitunze webubeera miliyoni 300 ffe wakiri mujja tuwangayo k'15 kati neewunyiza nnyo kubanga Chiputegei azitowa obuwumbi bwa Uganda 17 kanu imagine 17 oyo mugagga nnyo naye namaze okitegeera olw'ensonga nti yakola agreement ne government nti nze kane supporting mu training mu kweriisa ne mukwesasulira air ticket obadde okimanyi nti Chiputegei yeyesasulira ticket ogenda mu gundi mu Olympics yakiikirira bukiikirizi ggwanga olw'ensonga nti nno alyagalanga ye nze oba bannayuganda mwenna abaliko nsibula nga mbagamba ekimu nti gavumenti eno wadde tujjako eddembe freedom of expression ate tekiraga Facebook yagala ntegenda gizzaako kati naye nga mbakubiriza buli muntu afuna eddoboozi voice eddoboozi ku bintu ebiruma bannayuganda na biki ebitambula wansi ku grassland mufube olabanga mutekayo eddoboozi lyammwe bannabantu bategeera olulimi lumu ddoboozi kwogera kibaluma ne bamanya nti mutegeera naye musirika program zigendagenda babakube bababbe ate mujje mukaabe musibe bulungi yes onakolaera wentambude mumbongeko bonne bakyalimwe mukolereekyekyo mukyakuwa Ronnie Boston n'abalala bona bona ne Richmond waliyo omuyimbi waffe mpozi yani erinya limva mutwe omuyimbi waffe yani mpozi omuyimbi waffe agenda oyimba ne palaso Tiana Banks itye jale palaso sawa yonna tuwe mwebale nnyo be mutwe byonna byonna tusiima kyali wange bobo South Africa omwagala kale abaluja abatambude nango kuva jenatani je ntumide ne wudu ku kamera wudu ku kamera mutumide abaluja abatambude nango kuva jenatani kida mpaka wana wankomerede banagetse thank you so much wanaye mwebale kutwagala mwebale commentinga mwebale kusharinga mwebale kutula abanenge tubebazanya yazura bino mu myaka mu bisanja bisatu yazura bino wa awo kutewafu
Atiba wajana po wanumulanga. Abata saga zino chano zora bezaba doktor. Na abamu abalangira kubulango batia.